Omubaka wa president Elengo Joko Kasita ategezanga bagende kuyungula police kwa deba sente byalo okwetula lungu balumirizo kuba ngafiride ku butemo kweyongera kidi abantu okuti wangulengo kumpi bole weke Kasita okugera bina bade mukutongoza kuzimba simu ya government yasini ndo busira muri sose murwengo ligenda kuzimbwa mbiri za town council ngali kuitibwa mbiri zimuzi msekendo sikuira ya komento bombi bubiri mwobuka lebiri sabu mukaga Aradisi wa video mbira natekeza nga bagendo kwa tagane polisi batanike viku kweto Kupasente vivyalu na batalina bitabo Kijite vista zibuko sa Noluka alwaba ndabasenga Mzoni ya we Sijia kukiliza sebo cheva Adichi na kitekeza Mbubile uwe ya kucharo Nje mbuzi mbazi sala Mbuni wakulikira uwe vienda na akabaluwa Joka gaminti ya kwa tadiba sente vivyalu babiri Lwa kwenye gina mbunye wa mateka Mbuba nubayina mmochita mchitibali mchitireke Atakuli yebinjigirize rwengo dori na nkunda alazo kwela ligira wakendo kuzimbe sumelo lino ndi walo otoba ze katuse kubategeza officially oba mu butongo tuwano tugenda kuzimba uchi secondary school Yino ye kimalizo kuita Nebosho Musinguze nga yakulira kampuni ya investment akwasidde omulimu guno anyolo bana sobola omulimu ogwo Katufe omugate gw'ebizimbe 19 byebigendo kubeera wano Amyuka disitulikiti kaziwere ngo Sheikh Umar Kigonga simiga mmiti okulowooza ku basiraamu kiro misana se mukatufe Haji Mpongo Allah tabaraka taala nawe kusula madala Ata abatuze ku kyalo Buyoga mu ggombolola ekibinge ebukomansi bazatirula abazigu abalumbagana mu budde obw'ekiro okubanyagululako ebyabwe nga bambadde ebyambalo by'amagye bina tusobola byogere mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutudde ku kitebe ky'eggombolola ekibinga luyitiddwa ssentebe eggombolola eno Suwedi Siroda olugendo mu kutema empenda wadde bayinza okukinga ng'abazigu afuukidde ekyambika kidi abazigu abadde bambadde ebyambalo ebyefaananyize ebyamagye nga balina emmondo enjingiri okuluma amakaga Joseph Kalanda ne mukyalo we Nakalema Josephine Kyoka Kalanda yakanyiza kubategeeza nga batalina ssente wabula nga butereere ekyaliri okulagira mukyala we okubira mikwano gya Bamasimo abategeeze nga babali omulwadde ennyi bamuyambe bamuleetere ssente oluvannyuma lw'okuba obukadde buna bayagadde okutwala essimu zaabwe ez'omu nga likindu kitabudde Nakalema n'abambali yandiba n'amuyambako okakana Kalanda nga lwajulumyeko ekitundu kati we nawulidde ng'essasi teriri olwo ne tumera n'akuba geeti wali ne tudduka ne mukwatidde emmanga eyo Sentebe ggombolola ekibinga Suwedi Siroda agambye nti embeera eno evudde ku bazadde abayitiriza okutitibya abaana baabwe. Kati abaana bammwe abaana abo babibaddemu mubatulekere mwe muba mutulagirira kuba naawe ajja kutta omuntu bw'ayingira ebyobubbi aba atabuse aba atakyamanyi wuwe n'atali ki. Batuongere era batuwe abasirikale abalala bajje wano. Osike Fas Abongo yakikidde omulimu wa poliisi ebukoma nsimbi ategeeza nga abantu benyigira mbikola bino bwe bali mu kitundu nasaba abatuuze okulaganira wamu nabo n'okuyambako poliisi mu kulwanyisa abantu abo kuyambe ne poliisi muyambe poliisi akuyambe kitegeeza ffenna tujja kukolagana nga omuntu omu tulwanyise abantu abo abalemesa kulaakulana mu kitundu